الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Owekitiibwa Allah subhanahu wataala, olubeerera atendebwa n'amatendo amalungi era amajjuvu agataliimu bubi bwonna wadde obukendeevu bwonna. Musaba Allah sokusaasira kwe n'emirembe gy'olubeerera ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asiime ne ku abo abaamuyambako ne bamukkiriza era ne bamuyambako okutuusa obubaka. Saba Allah subhanahu wataala asiime ku abo abanaagoberera ne batambulira mu buufu bwabwe ila yaumi taqumu saa. Baganda bange, mbakubiriza okutya Allah subhanahu wataala olw'ensonga nti ekyo Allah kyatulagira n'omubaka sallallahu alaihi wasallam, era kyekirimu obulungi obudda gye tuli ku nsi yaffe ne kabuli zaffe n'enkomeero yaffe. Fanasalu llaha alhuda waltuqa walafafa walghina. Olwaleero nina mukwano gwange ankubidde kasimu nambuze ekibuuzo kyensanyusizza, nenjagala nange nkisheyaringeko nammwe. Ambuuzizza nti oli musalafu oba oli mutabuliiki? Kibuuzo kiwulidde? Ate nno omukwano gwange nno, ate nno ekyewuunyisanga muwalimu. Ambuuza, oli musalafu oba oli mutabuliiki? Nange njagala kubabuuza mmwe, muli basalafu oba muli batabuliiki? Allahu almusta'an. Naye mwanukudde bwe nti era naawe akubuuzanga omwanukulanga bw'oti. Na oli bw'akubuuzanga nti oli musalafu oba oli mutabuliiki, omugambanga
nza mbunziza mwanu kudene mugamba tinegomba era chenkorerera era nsaba Allah achimpe nsaba Allah achikolatia achimpe mbere kunkola bajita almanhaj kunkola eyabu abatu kulembera mu busiramu buno abarongofu negomba era kyenjagala era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kinfuule kyemba mbeera mbeere kunkola yaabo abalongoofu abaatukulembera mu nkola y'obusiraamu eno gye bayita manhaju assalaf assaleh omuntu okufaayo okulondoola n'okugezaako okutambulira kwabo ku nkola eyo yaliko abaatukulembera mu nkola y'obusiraamu kati bw'oggyako manhaj bw'oggyako manhaj olw'obutawanvu yali nnya manhaj assalaf assaleh kati awo ne babayita abaki abasalafu baba si bali abakulembe wabula bano والذين جاءوا من بعدهم بنو بجروا فنمروا بالي إلانا بسلف بتوغير كابو مرين بغنو تبا توغير كمبك محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة باي أبين قريب بيري المهاجرون والأنصاري المهاجرون والأنصاري أبو بياسين كان أبو كفي مكة نابو بياسين كان مدينة nibataasa ombaka sallallahu alaihi wasallama n'obusiraamu buno mu mulembe guno bebakwata ekifo ekisooka mu busiraamu okubupafektinga n'okubukolanga bwe bwanditeekeddwa okubeera buli yenna anajja oluvannyuma lw'emirembe egy'ebiri agwana kufaayo nakwerwanako okulaba ng'atambulira mu buwufu bwabwe Abdullah ibn Mas'ud kyava agamba nti ittabi'u atharana mugoberere mufate obuwufu ki obuwufu bwaffe muntu agwana kutambulira na kulondoola na kugezaako okulaba nga agoberera enkola y'obusiraamu nga bwe baagikola abo ombaka sallallahu alaihi wasallam ne basahaba be bamuhajiruna ne ba ansari ntegerekese so tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tuyambeko naffe tugezeeko twerwaneko tutambulire tulondoole obuufu n'enkola y'obusiraamu ngaabo abaatukulembera abalongofu bagikola batya eyo kitufuula baki kubeera ku mbeera yaabwe kyekigambo ekyebbeeyi bulijjo abantu batya nnyo gati oli musalafu nga weeraliikirira ng'otya ngo totya tegeregese bulungi kale tufube nnyo ku ekyo ekyokubiri kitegeeza nti omuntu agwana okukibeerako yenna almanhaj enkola eyaabo abaatukulembera abalongoofu ate obutabuliiki mwanu kudde muganda wange mukwano gwange ne mugamba nti nsaba Allah subhanahu wa ta'ala era ekyo kyenneenyumiririzaamu era kyenneegomba tibwembaako nekyemmanyi mu busiraamu nsaba Allah nteeke mwabo abakijjulula n'ekituusa ku balala ekiyitibwa tabligh ekiyitibwa attabligh kati akola tabligh abamuki abamutabuligi fahimtum bwe tubaako nekitumaze okutegeera mu mazima mu busiraamu muno n'obaako nekyomaze okutegeera n'okitegeera bulungi
yena ate Allah bwakuyambako n'okikolerako n'okikola otya n'okikolerako kyandibadde kya kirungi okwagaliza abalala obulungi obwo bw'otegedde naabwe bw'otambulirako oba bw'okola n'obuulirako ne munno n'omugati owange eno nno ddiirwa ekola etya eno nno ddiirwa efuna kino Allah akyagala kino omubaka akikola atya akyagala kino Allah takyagala kino omubaka takikola atya takyagala nga tofuddeeyo anaakikola oba taakikola atya oba taakikole anaakigoberera oba taakigoberere gw'oba okoze kye bayita conveying a message to another okujulula n'otuusa obubaka ku mulala ekyo Allah kye yagamba omubaka we namuga nti ya ayuha arrasul balligh ma unzila ilaika muhammad mumini mujoba okola bwenkusaako obubaka bwenkusizaako obubaka obwo butuuse eri abalala obubaka obwo butuuse eri abaki eri abalala kale nno bw'obaako nekyomanyi bw'obaako nekyoyize ye nno n'okikolerako bw'oba olina gw'osobola okushisha eyalinga naye kikole ki kimubuulireko ayinza okubeera mukyalawo ayinza okubeera omwami wo ayinza okuba omwana wo ayinza okuba owooluganda lwo ayinza okuba mukwano gwo ayinza okuba musiraamu munno ayinza okubeera muntu munno kubanga buno obubaka tetukkirizibwa kubwesigaza na kubwekomya kuba tebukoma kwani tebukoma kuffe wabula bubu n'abantu ki bubu n'abantu bonna awo wetukolera ekiyitibwa tabligh ekikolwa ekyo kiyitibwa tabligh era abakikoze bwobanga ogambye nti mutabuliiki ndowooza nakyo tekiba kibi ekibuuzo oli musalafu oba oli mutabuliiki wandiba byonna eyo tuvuddeyo otegedde ekibuuzo ekyo kyendera nnyo okugamba nti e Uganda wano obutabuliiki yafuuka abantu bakirabanga sect bakirabanga a faction ng'akakundi mubaki mubasiraamu ekyewuunyisa osanga n'atalinaayo bwagambayo kigambo kyonna nalayakugamba nze ndi mutabuliiki kwegamba kyava mu mulimu ogukolebwa nekifuuka ki nekafuuka akakundi era abantu kebakola batya kebeeyita naye obwennyini bwakyo omuntu yenna senga abajjuludde n'ayongerayo amazima oba ekituufu oba obulungi bw'aba akoze atya oba obulungi bw'aba ategedde mwana wattu aba akoze ekigambo ekiyitibwa attabligh eri mu bakadde baffe wali akanyiriri akagamba katya arusala ambiya adhawil fatana arusala ambiya adhawil fatana bisidiqi wal amana wattabligi arusala ambiya Allah yatuma bannabbi dhawil fatana abagezi abagezi nno ddala yabatuma n'ebintu bisatu bisidiqi n'amaki n'amazima aha wal amaana n'obwesigwa wattabuliighi n'obutabuliiki n'obuki n'obutabuliiki kati buli nabbi yenna yali akakatibwako okubeera omutabuliiki kubanga ebyamusibwako byalinga tebikoma ku ye wabula byalinga ino bituuse eri abaki eri abantu abo Allah subhanahu wataala mwamutumye tegerekese bulungi kakati obutabuliiki buwanvu buviira ddala ku bannabbi ba Allah subhanahu wataala tegerekese bulungi eyo tuvuddeyo twagadde
obori yao okuzibula kumaso gabantu nti obusalafu sibubi wabula bwe bugwanira buli muntu okola kutya okububerako era temubutamwa iye gwotamwa otya enkola eyaliko omubaka sallallahu alaihi wasallam ye musalafu munembe guno ye musalafu asooka salafu saleh toyinza kwogera kwabo abalongofu abakulembera okujjako nga namba wano yaani embaka sallallahu alaihi wasallam notamu ekyo oyinza okutamwa basahaba ridwanullahi alaihim ajmain bamuhajiruna liwe ansari enkola kwe baali nga naawe wenyumiririza mu busiraamu bwobwokola oba wabujja kwani ng'obusiraamu bwonna bwe tukola tulina bujja wa tulina bujja mabega eyo ne tugenda nga bwe tutya emirembe n'emirembe nga buli mulembe gubisikiza abalala buli mulembe gubusikiza abalala paka kiyama lwelikola etya lweliyimirirawo kati obusalafu si kivumo obusalafu si kive obusalafu si kibi wabula ddala omuntu nga bwe tweyita nga bwe tugezaako ekyo munnange abantu abo be baasinganga okubeera abeenyumiririzibwamu olw'enkola yaabwe ey'eddiini n'enneeyisa yaabwe naffe buli yenna anaabeera mu buufu bwabwe senga anaakikola mu mbeera yaabwe ajja kubeera nga alimu abo abeenyumiririzibwamu kibi nnyo okubeera n'enkola n'enneeyisa nga n'erinnya eryo lye twetuumye ng'ate abantu batutamwa kibi nnyo okubeera n'enneeyisa etamibwa abantu emize egyo tegigwana kubeera na muntu emize egyo tegigwana kubeera na bantu emize tugwana okubeera nga nattasifu bil akhlaqi al hasana omuntu yenna ali ku mbeera eyo nga baalondoola bwe baali ogwana okubeera nga tuhsinu akhlaqaka olongoosa enneeyisaayo wakati wo ne allah enneeyisaayo wakati wo n'omubaka sallallahu alaihi wasallam enneeyisaayo wakati wo n'abakkiriza enneeyisaayo wakati wo n'abantu okutwaliza awamu hatta enneeyisaayo wakati wo n'ebisolo n'ebinyonyi n'ebiwuka dekiri ekyo enneeyisaayo wakati wo n'ebinyonyi n'ebisolo n'ebiki n'ebiwuka omusalafu taba kuloole yante naku zino balina obubonero tikasitoola beekirevu oyo musalafu omusalafu tabeera kuloole yante oba engoye ze enkendeeze oyo musalafu tomulaba engoye ze tobeera kuloole yante nakirevu kyona ngoye ze enkendeevu nga gwosiba emikira zente waggulu ku mitayimbwa tosaasidde kisolo kino tosaasidde kisolo kirwa aa omubaka sallallahu alaihi wasallam yayingira mu nnimiro eŋŋamiya neekola etya neekaaba amaziga ddala nno omubaka n'abuuza tyani nannyini ani alunda eŋŋamiya eno ne bamuyita agirunda omubaka n'agatirongoosa enneeyisaayo empisayo gy'oyisaamu ekisolo kino kikuwaabidde gyendi kyemulugunyizza oyo musalafu enneeyisaayo n'ebisolo ebeera ki ebeera nnungi enneeyisaayo n'ebinyonyi ebeera nnungi abasalafu be bayina omubaka baasomesa tyomukyala allah yamuyingiza omuliro lwa kapa yagisiba n'atagiwa byakulya n'atagireka kweyigira ate ne bwagisibye ate tagiwadde byakola kutya byakulya allah namukakasaako omuliro oyo musalafu allah amuyigiriza nti ebisolo biyisibwa buki biyisibwa bulungi
kati gwe kisolo kiwafuna omusalafu olwaleero ate kiwafuna kisolo wafuna na muntu wawaso omukyala n'omukyala keteeka takola kiregeza wamusibira waki waka kati at'amtaha omulisiza ra'aitaha obudde ku nsonga ze oba tusibira awo omusibizi ate ffe ne tukumba ne tukomekerezebwa nga twogerwako ng'oyogerwako bubi saagala kweteeka abangi balina owekkapa allah amukakasizaako omuliro ate gwe tosoma walakad karamna bani adam allah yafuula omuntu nga wakitiibwa okusinga ki ebisolo bwekibanga kino ekibonerezo yakiwaakozebwa atyo kapa kiregereza nti ekibonerezo kwate akoze ku kitonde ekyebbeeyi ekisinga kapa ebbeeyi ekibonerezo kye kyandibanga kiki nga kikaka ly'okusinga ekyo mukazi owange takola takola barakallahu fikum abeerewo wakaruna fi buyutikunna naye gwamukutte kawamuna ala nisa yimirira mu nsonga ze nabagaana okutaputa ekigambo kawamuna ala nisa ti ffe abasajja ffe b'amaanyi ku bakyala kawamuna kitegeeza ffe tulina obuvunaanyizibwa bw'abakyala mu nsonga zaabwe zonna otegedde muganda wange so tugwana kubeera n'empisa wa khaliqi nnaasa bikhuluqin hasanin muyise abantu mu mpisa nga nnungi bikwatagane erinnya n'ebikolwa ebituukagana naki n'erinnya nabadde njagala kwewala nakwebala makano naye ati kano bwekazza ate nekanjigijja waliwo eryaleka ti mulowooza siriiwo sibiraba ako kadde nadde njagala kebalamanga saagala ega nti o laitahu sakata naye mulugunya senga akozaata senga asirise kuba mu myaka abiri mu ebiri tetubalaayo bintu byeyali avuddeyo n'aluŋŋamya busiraamu naaga nti bino biramulwa bwe biti bino biramulwa bwe biti ebiwera ekkumi mu myaka abiri mu ebiri kubaayo otya newe mulugunya kubasomesa obusiraamu ali abiri n'ebitaano ono eyemulugunya yavaayo n'aluŋŋamya abo bayemulugunyamu abasiraamu be akati okusinziira ku nze alina obuvunaanyizibwa buno ensonga bweti eramula bweti mu busiraamu n'obukakafu bwayo bwe buno ensonga bweti eramula bweti mu busiraamu n'obukakafu bwayo bwebulwa bwe buli nga tuweze ensonga ttaano mu myaka abiri mu ebiri naye abantu abagezaako okuvaayo nebaluŋŋamya aliga nti ate wele kibanga kikuyisa bubi ala kulli hal amannya n'ebikolwa bikole bitya bikwatagane obaolyawo allah subhanahu wataala netumusinkana nga tuli mu baddu basiimye obudde muno obutera okututwala obubi n'ekigambo tabligh nakyo si kibi abantu temukyekokola ate temukivuma nam obutabuliigi buvunaanyizibwa allah subhanahu wataala bwayagala tubeere nga tukola kubanga amazima tegalina kukoma ku gwe oluvannyuma lw'okugamanya kyova olabanga usuulu zino ennya nkulu nnyo mu kubeera nti omuntu azimba eddiini ye okumanya obusiraamu maarifatu hatha ddiini okumanya obuki okumanya obusiraamu tobeera mu busiraamu nga tobumanyi kyabuvunaanyizibwa kyolimu obeere ng'okikola otya ng'okimanyi ekyokubiri mabda thani al amal bihatha ddiini byomanyi faayo okubeera ng'okola otya byomanyi faayo okubeera nga obikola faayo obeere ng'obikola byomanyi mu ddiini yo ekyokusatu addawatu ila hatha ddiini olina kyoyize ofubye okukikola ate gezaako okubeera ng'okisomesa banno okowola abantu
bajeje chiri bazita usulu misingi eze dini eno adda'awtu ila hadha ddin necho kuna asabru ala aladha fihi okuwela no msumamu no gumikiriza kuchi kukusomoze wa okuli mkumanya ddini eno alilmu bihadha ddin toja kujimanya okuja ngo ja kusanga okusomoze bwa bonoba wa kujima wa kujiga oteke dwo kubera omugumi kideza osobola okuji okuyiga awatali mugumi kideza tusobola kumanya ddini eno kujisoma okusoma ddini kweta aga mugumi kideza mabda athani asabru ala aladha fi chi ingira mbisa twebikulembedde waggulu lahidhu abawali mwabamu mukiteeka wana wasemba kudda'wa wokka naye ekigambo ekyo kimuna ebisatu ebikola bitya ebikulembedde al'amalu bihadha ddin nga nayo ye asulu thani omuntu owokkola obusiraamu ateekeddwa kuba ne sabru n'obugumiikiriza imma sabrun ala taa bw'onoobaako obugonvu bw'olina okukola okugondera allah kijja kwetaagisa obugumiikiriza mukyo oba asabru ala maasiyatihi oba okugumiikiriza okulekayo obutamuje okumujeemera n'oguma kyolina okujeemera nakyo allah subhanahu wataala wekiryawo obusobozi bwonna obukikola obulina naye olw'okumanya kwolina waggulu nti kino allah yakigaana n'ogumiikiriza ng'ate n'omutima gukusika nga gukulaga nti kyekirungi fatasbir n'okola otya n'ogumiikiriza n'oyitawo au sabran ala aqdari llah almulima oba okukola obugumiikiriza ku kugera kwa allah okujja okujja mu bulamu bwo oluusi nga lwa ddiini yubtala rajulu ala hasabi diinihi ebigezo ebyo bye mulaba mu bulamu bwammwe bubijja kujja okusinziira ku nkola nerevo y'eddiini gyogikolerako faman kana fi diinihi salba obusiraamu bwo buli lwe bwanaabeeramuko omuzinzi ng'ogezaako ishtadda bala'uhu ebigezo bya allah subhanahu wataala ng'ayongera kumyumyula kati wonooba tolina bugumiikiriza diini ejja kukulema hiina yabtaliika allah mu kiseera allah subhanahu wataala lwanaakugezesa fasabur obugumiikiriza bwetaagisa fi lamal mukolera ku ddiini eyo gyolina thalithan wasaburu ate obweta obugumikiriza bujja kwetagisa fi dawati ila hatha ddiini bwonaogamba nti kobeeremu abo abakola obutabuliiki abakola okusomesa abakola okowola abantu okudda eri eddiini eno era ojja kusangibwa ng'otuusibwako ebigezo ebinyiga mu bigambo ne mu bikolwa ku mubiri gwo ku famire yo mu maari yo mu bulamu bwo generale naye allah subhanahu wataala akwetaaza buki akwetaaza obugumiikiriza so al usulu al arba zeetaaga omuntu okubeera nga olubeerera mu bwongo bwe mweziri yasbir oba oliawo nasinkana allah subhanahu wataala ngaobusiraamu bwatuusizaayo bwebwo ekyokubiri baraka llahu fiikum kyekyokubanga tuli mu mwezi gwa muharam ombaka sal llah alaihi wasallam yatukubiriza okubeera nga tusiiba mu mwezi guno era yalaga nti okusiiba okubeera mu mwezi guno kwe kusiiba okusinga okubeera okulungi mu nsiiba eza sunna afdalu siyam ba'da alfarida okusiiba okusinga okubeera okulungi oluvanyuma lw'okusiiba okwa ramadaani okw'obwetteeka siyamu shaharillah kwe kusiiba okubeera mu mwezi gwa allah ogwo gwemuyita muharamu njala kukubiriza buli yenna omulamu w'omubiri araakum shababan balaba muli bavubuka n'abatali bavubuka muli bantu bakulu naye amaanyi mukyakola mutya mukyagalina asiha mulina emibiri gikyali miramu
emirimu gikyali emibiri gikyali miramu bw'obanga osobodde wandibadde osiibako mu mwezi guno okusiiba okunjiko okusiiba okunjiko okwetaaga ibada eyo ne bw'olaba eriko obulungi bungi ombaka sallallahu alaihi wasallama yagamba titeriiyo ibada eyingiza muntu jjana esinga kusiiba musajja bwe yajja namugamba ti ya rasulallah dulluni ala amalin ndagirire omulimu nga adkhulu bihi ljanna nga bwe nakukola nja kuyingira ki ejjana ombaka namugamba nti alaika bisawumi weekwate kusiiba kyenjagaddeko yagamba nti la mithla lahu teriyo kikikola kitya teriyo kifaanagana kusiiba naye yatugamba nti okusiiba okwebbeeyi okusinga ensiiba zonna zitusiiba ng'ogyeko okwa ramadan yagamba okusiiba okubeera mu mwezi guno ngaa era bwe yagenda mu maaso hadithi eyo ya abu huraira naagamba nti ate wa afdalu sala ate okusiiba eswala esinga okubeera ennungi oluvannyuma eswala ez'obwetteeka ng'ozigyeko ye qiyamu llail oba yeswala ezisaalibwaki ezisaalibwa ekiro omuntu tagwana kubeera nga ekiro kiggwaako nga tasaddeeko kiro kadhalik n'omwezi guno bwe guba gukusanzeewo gwandibadde nga wettanira n'obeera mu abo abayitirivu b'okukola kutya b'okusiiba mu gwo tegerekese bulungi olwaleero ojja kwesanga nga abantu basiiba naye hallaka hadhun olinamu omugabo olinamu omugabo mu abo abafunye obulungi oba abagenda okufuna obulungi mu kusiiba mu mwezi guno oba la takun min alghafilin leka kubeera mu abo abalagajjavu akhi elkarim musiibeeko baraka llahu fikum musiibeeko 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 lillah musiibeeko ku lwa allah subhanahu wataala musiibeeko ibtigaa lithawaabi llah musiibeeko olw'okululunkanira obulu empeera okuva eri ani okuva eri allah subhanahu wataala musiibeeko khaufan ala mawazinikum musiibeeko olw'okutiiririra ebipimo byammwe yauma alqiyama fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ciishatin raadiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya bw'olabangayo omulimu ng'osobola ogukola nga bwe guteekebwa ku minzaani yo guli kuyambako okuzitowa akhi elkarim tolagajjaliranga mulimu ogwo mwewale okugayaala tugenda okujja yauma alqiyama bilmawaazin n'ebipimo nga biwewuka naye ng'obuzibu bwava mu kubeera nga tetwafaayo kimala obuzibu bugenda kubeera nga bwafa kubeera nga tetwafaayo kikola kitya tetwafaayo kimala wallahi allazi la ilaha ghayruhu tutiiqunahu musobolera ddala okusiibako siibako akhi elkarim tusiibeko mu mwezi guno fahimtu amma abanafu bwekubeera nga ddala byonna biganye siibako kale atilisiti olunaku olumu oluyitibwa yaumu ashura siibako kale yaumu ashura olunaku olwekumi mu mwezi guno lujja kubeera olunaku lwakutaano olwolwakumi olunaku olwokutaano lujja kubeera olunaku olwo ombaka sallallahu alaihi wasallam yegaa tukaffiru sanata almaadiya allah omuntu alusiibye amusonyiwa ensobi ez'omwaka mulamba oguliddawa oguyise jukira tuli mugusooka kiregeeza nti waliwoowo omwaka gwe twakavaamu kati allah okusonyiwa ebyonoono eby'omwaka oguyise wa fadulu llahi azima obulungi bwa allah subhanahu wataala bunene waliwoowo ebigambo bingi mubamanyi abaffe ensobi entono oba nenene kyonna kyekiri okusonyiwa obusonyi entono zokka ezibadde mu mwaka omulamba kigambo kiki kigambo kinene akhi elkarim bikathirati zallatina olw'obungi bwokuseerera kwaffe akhi elkarim allah okusonyiwa ensobi entono ez'omwaka omulamba kigambo kinene ku ggwe kama aqul ng'era bwe ŋŋamba nti walaisa ala llahi biaziz
atera siku Allah sichichi sichi nene okubera nga nene nazikola atya nga nene nazikusonyiwa laisa ala Allah bi aziz inna Allah dhu fadlin ala nnas Allah muyitirivu abulungi eri abaki eri abantu hatta wa in kallafaka ne bakibaki kwetaasa kubera nga esobya nene tastaghfiruhu watatubu ilayhi omusabe Allah musabe eri speshe yenjawulo nti Allah n'ensobi zange nene nazo zikole ki zinsonyiwe fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ghaffara yaghfiru dhunuba Allah asonyiwa ebyonoono maa idhami الذنوب نوبنا نبوابيو فكان غفارا يغفر الذنوب مع عظمها أبواني مباولة وقت وغفارا نغفور غفور وكان الله غفورا نيوانو من نوح يا جامبا إنه كان غفارا بمعنى يغفر الذنوب مع عظمها n'obunene bw'ebyonoono ku Allah si binene Allah subhanahu wataala abisonyiwa saate fastaghfiruni aghfir lakum fahuwa ya ibadiya alladhina qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamia fastaghfiruhu fahuwa alghafuru rahim فهو الغفور يغفر الذنوب مع كثرتها الله سني ويبيونو نوبو نجيبواتي نوبو نجيبوابيو فأمك كغامباتي الله سني ونوكو سيبو رنكو ورمو وروا عشورا وروا عشورا ويبيونو نبيونو منامبا مغالا وانجي وبرو نجيبو سيغو ودوه مانيتي واني رجالي دي يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار كل ابن آدم خطاء فابا صبيه مسانا نيكيرو فابكا صبيزا أبا يتريبو بوكو صبيه نغا رواتي تصيبا لنكورو رواتي تصيبا لنكورو نوبو رونجو بوبو لي مبكوفي يا أخي الكريم لا نهاذه من الغفلة يوتو كبيرا مبتي مبلغ جابونا بغياف بوامتما ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا دلم بتوف مبلغ جابو كوليترا اوكبيرا انتي امبيرازو اوفافا غنيروا فصوموا يوم عاشوراء مصيبه بوباتو سوبو دكوبيرانغا ويغزاكو كسيبا منناكو زينو اندالا كاري اوناكو لوكوتانو كولاتشي سيبا وذكرني بعض الإخوة أمو مغانا بانجي أنزجو كزا نغانتي سيكا والوان نها يقصبونا كروكو تانو مفرادا نغاروريكي روريروكا نعم جدير كيرونجي مونجيري بيري تيومبقى صلى الله عليه وسلم ونقو الوالي روكوا سيغاني روكو تانو نيومبقى صلى الله عليه وسلم يقامت لا إن بقيت إلى القابلة لا إن بقيت إلى القابلة لا أصومن التاسع baka yaganti Allah bwana bampodde obulamu ne nande kawo omwaka ogujja ne gusangawo nja kutandikanga na lwakumeka na lwamwenda fa al martaba al a'la revo eriko waggulu musiba yona kulwa ashura kwe kuberanga otandise na lwamwenda naam hadithi etero kuwasomebwa ya juwairiya ombaka sallallahu alaihi wasallam rwa msanga nga yasibye olwo kutano na mubuza tingo sibye chava mbuza nti wasibyo gulorimu wasibye gulorimu ekitegeza nti kiba kya buvunanyizibwa omuntu asibye onako olwo kutano kulongerako olunako ki onako olukulembedde fa ahuthukum njagala kubakubiriza nti asiba atandike n'olwokumeka n'olwokuna ate nga tewerabidde
nti olunaku olwokuna olwede luliko obujulizi obulwe yawulidde obukubiriza omuntu okubeera nti alukola atya alusiiba kati mu ngeri ebbiri lusiibibwa fi ayyamil usbu lusiibibwa mu nnaku eza buli wiiki mande n'olwokumeka n'olwokuna wafiihi min alkhair lulimu obulungi nti tuuradu amaluka emirimu gyojanjulwa gyokoze mu wiiki eri Allah subhanahu wataala ku lunaku olwokumeka kunaku olwokuna ombaka sallallahu alaihi wasallama yagamba ti njagala negomba emirimu gyange gigende okwanjula ewa Allah subhanahu wataala nga nange nakozeeki nga nange nasiibye fa fi hadha almuntalaq mu ngeri ezo zonna lunaku lulungi lwakusiiba buli wiiki ate bwe kikajja nga lunaku lwa mwenda mu mwezi guno gwa Muharram lugwana okukulembezebwa n'otandika nalwo n'obeera nga ate nekeera olwokutaano n'okola otya n'osiiba n'obeera nga oli seefu mu mbeera zonna walathina yasuumuun alkhamis abo abasangibwa nga ebbanga lyonna basiiba olwokuna ijma'u baina anniya mugatte wakati w'enniya niyatukum enniya yammwe bulijjo ey'okusiiba olwokumeka olwokuna n'enniya yammwe ey'okusiiba olunaku olw'omwenda olukulembera olunaku lwa ashura tafuzuuna bi ajirain mujja kubeera nga allah subhanahu wataala abawa empeera mmeka abawa empeera bbiri ez'olwokuna lwo olwa bulijjo n'olw'omwenda olukulembera yaumu ashura fahimtum omuntu teyandibadde nga alaga jjala n'afiirwa ennaku ezo bbiri okukola kutya okumuyitako hatta aqul ngamba n'okugamba ti ne bwobanga obadde bulijjo tosiiba lwakuna era nawe weleeta enniya nti osiiba lwakuna ate era osiiba lunaku lwakumeka osiiba olunaku olukulembera olwekkumi mu mwezi ogwa Muharram fenna tuveemu nga tufunye empeera nnene eri Allah subhanahu wataala oluvannyuma awo wajja kubeerawo ennaku ayamul bid ezijja okutandika ku lunaku olwemmande lunaku lwa mmande n'olwokubiri n'olwokumeka n'olwokusatu ate weesange nga bwomala olwokusatu ate era oyingira ku lwokumeka ku lwokuna fadulun azim bulungi buki bulungi bunene kati osobola okubeera nga owummuzaamu eitha ku lwokutaano ng'omaliriza olunaku olwekkumi ojja kumanya lwaki mbuuseewo kaawo ate n'ogenda eitha ku sande n'otandika mande ez'ekkumi nemmeka enjeru ekkumi n'essatu n'osiiba n'olwokubiri kkumi na nnya n'osiiba nemmeka n'olwokusatu kkumi na ttaano omwezi guno ogwa Muharram ogujja okubeera nga gujjudde ate oddeyo ku lwokuna olaba otya senga osiibye nekulwo okuviira ddala ku mmande n'ojjako ekigere ku lwakuna oba olyawo naam ama asabti indi asabti indi olwa ilimu ey'okubeera nti omuntu ashura asobola n'ogisiibirako olunaku olulijijja mu maaso gaayo indi gyendi kerutuuse ku lwomukaaga kumi na lumu keruli nti lwakumeka lwamukaaga la ashukku ndimu abo abatabuusabuusa fi sihati hadithi abi huraira mu butuufu bwa hadithi yaani ya abu huraira omubaka sallallahu alaihi wasallama muyasibire nnyo natti sikirabangako nga wasibye natti nga bwe yasiba omwo ng'atuziyiza okusiiba ku lwo yatuuka n'otugamba nti bw'oba tolina mmere funayo ebikoola by'omuti ogaayo ebyo kiki ekiri emabega wa bino atalina kyasobola kulya kakka ekitwala tugende yagamba nti omu yenna bw'aba afunyeeyo bikoola bya inabu oba bya kintu kyonna ebiriibwa agaayo ebyo era amanyibwe nti teyakoze atya teyasiibye hadithi eyo sheikh muhammad bun nasiruddin al albani mu irwau lghalil yalaga nga hadithun sahih hadithun sahihu teyinaako ki teyinaako nsonga kati ate bwe yagamba nti
illa fi mafturida alaykum pozingo siba byaki byabwateka ati tugendo kebera munga kuno kusiba sikwabwaki sikwabwateka njagala nokutegeeza ati nebo bato sibyo toina musango yafutu kal ajru nayo musango tebakola watya empero bulungi uwa bukusubye naye tewali iki tewali wo musango kakati ngamwe kuli kwa sunna ngombaka yatugana natutuko okutugama tulye nebikola bwe tubale tulina kyakulya sijalusibe era sirusiba sijalusibe era sikola ntya era sirusiba bwogenda mu bitabu bisatu omutima gwange mutebekevu nnyo mausuatul manahi sharuiya ekya salim bin idi lhilali mu kitabu siyam mwana wattu yalambika bulungi ensonga eyo nesigala nga nzisina kakunkuna mukitabo ekiyitibwa zaharu raud fi hukumi siyami yaumi sabti fi ghairi lfard mwana wattu yanyonyola bulungi ensonga eyo kitabo ekyo yanyonyola ekyo kyokka omutima gwange nekukola kutya ekirala bakiyita tanbihu ذوي العقول السديدة إلى حكم صيام يوم الثبت السبت في غير الفرض ابتابوا بساتو معنا واتو نزمين دي كان دي مريم بي وبانغا وبجولي سبونا ومتو باقين دو كوني اترا بجولي سبوا إباحة بواكولا كتيا بواكو كيريزا تيو متو أسولو كسيبا kakati sigana butufu bwabo butufu mubwo walillahi alhamdu wal minna newe mba nina obukiriza ne wanonga nina obugana bwemana obujulizi bubiri kunsonga etya buno obukiriza ate buno bukola butya buno bugana mubuta kola kino ekinzikirizibwa sina musango nakamu na mubuta kola kino ekinzikirizibwa akulu kugambya omuntu obuyuzi obugamba ashuro kisiba omuntu obutagisiba tayina musango wadde akatono fahimtu kakati mubutakola butakolera ku bujulizi bunzikiriza ekyo mmwe kye mugamba sina musango nakamu sakikoze omuntu okkirizibwa siba lw'omukaaga saasibye sijja kulusiba sina musango naaka omutabana musanvu naakaki naakamu naye ate mukola ekyo omubaka kyaziyiza kibaamu omusango ddala bwe kiba kituufu ngaomubaka yakigaana n'okikola ofuna omuki zimanyi oba obitegete ne kakutanda lookola ekyo omubaka kyeyagaana ofuna omuki kyoba olabanga haditha egamba nti idha amartukum bishai faatu minhu mastataatum bwe mbalagira ekintu ngaokisobola kikole ki kikole naga nti wa idha nahaitukum an shaiin fantahu teyagamba nti fantahu mastataatum yaga nti fantahu bwe mbagaana ekintu mukiveeko bwe mbagaana ekintu ensonga eri egikola kutya mukireka tegerekese bulungi so lidhalika uqaddimu nahyi mu nsonga eno nkulembeza okuziyiza ala l ibaha nkulembeza okuziyiza ku kukkiriza mu nsonga eno tegerekese bulungi n'ekisembayo ekikola kitya n'ekisembayo nkukakasa nti lya wakati n'obumalirivu bwe bwadde nabwo obwokubeera nti ha kalutanze ne luba lwamukaaga luba butaba lwamukaaga nandisiibye luno nalwo ne luntegeera tugeze ti ashura ebakubeera yammande lasomtu al ahad nandisiibye olwakumeka olwesande nensiiba lulwo lwennyini olwemmande nesiba n'olwokubiri kubanga teluliko isikaala nembeera nga nsiibye nakumeka naye wano ekinzijewo olwokusatu nsiibyeko ebbiri kuba zirikiriya gyendi olwokusatu ndulesewo kuba luliko ki question maka nze sitegeera wembuusabuusa sitegeera wembuusabuusa ashraf omuntu bwabeera
neka speya aga katkano woka tusiza mukatale katundanga keche koletia uba kuwera sede ne atabu otwara kano kabera wawo tomanyo ofuna yakola atya akatwalo otwara chi kuibili obosu mulo otwara chi otwara kasuwa dilu kati ze situala bitalishu kati mungeli efana gana bweti nam omuntu abadde n'obumalirivu obusembayo okusiiba ki olunaku luno naye akirese olw'okuziyizibwa kwajja ku nabbi yennyini nkukakasa asiiba alya nga n'empeera bwe bakola batya nga empeera bamuwaize okusiiba olya nga n'empeera allah bwakola batya bwakuwa kubanga matarakta tewalese okujjako binahayi rasulihi walese lwakuziyizibwa kwani kwambaka we sallallahu alaihi wasallam wa illa law lam takun nahayi senga tikwabadde kuziyiza lasumta fallahu dhu fadlin allah muyitirivu wabuki allah muyitirivu wabulungi so senga obuuza umar unze nam ngagwe seka nkorentia enaku kati zizino zikozi esatu korentia nja kugama ti sibo olwokuna osibe n'olwokumeka n'olwokutaano olinde eitha oliddamu sande oba oliddamu mande wahatha qawli eyo kigambo kyange ate teri yasobola kinzijjako kubanga nkirinaku mustanad nkirinaku wenkikola ntya nkijja wenkijja muddemu ebyo ate simanyi akapya kazze sirinayo bupya kubanga ebyo wembisoma nsula nabyo nange fahimtu so tusiibeko barakallahu fikum oba olyawo allah subhanahu wataala natuwa obulungi obudakiika obusembayo twakoma omulundi ogwayita ku DNA kweyo twajawulamu emirundi emeka ebiri omulundi ogusooka gwe twayogerako annasabu athabit olulyo olunywevu olunywerawo n'amateeka gaki n'amateeka g'obusiraamu nabadde mumagamagako nekitabo kino bakiyita atharu alhamli ala al ahkami ashariya atharu lhamli obuwufu bw'olubuto bwetwogerako twogera baluyita batya pregnancy atharu lhaml obuufu bwa pregnancy kuki ala al ahkami shariya ku mateeka g'obuki g'obusiraamu olubuto olulina bingi ebikyukagana mu mateeka g'obusiraamu olwalwo nga lwo tegerese bulungi ekitabo kino kya nasir muhammad abdullahi al jashani tegerekese bulungi ku peji eya ana mu esatu yaleeta turuku ithbaatu nasabi lhamlu amakubo getuyitamu okunywezaawo olubuto luno lwani amakubo getuyitamu okulamula nanyini lubuto ntegerekese bulungi waliwo amakubo agaki ag'enjawulo twagalabako naye nayagadde kwongera kunyweza nsonga eno omwalimu ku peji eyana mu esatu yagamba awalan aziwaju sahihi walfasid obufumbo bwa ngeri mmeka waliwo obufumbo obutuufu n'obufumbo obufu n'obufumbo obuki wuliriza ebigambo bino yagamba la khilafa baina alfuqaha tewaliwo kwawukana
mubantu abateekulula n'abanyonyola amateeka g'obusiraamu fi anna alwalad nti omwana mazima ddala alladhi taati bihi almar'a fi anna alwalad nti omwana alladhi taati bihi almar'a oyo azaalibwa omukyala mukyala ki almutazawija omukyala omuki mutazawija yalwa nga temwekakasa omukyala omufumbo omwana yenna azaalibwa omukyala omuki omufumbo ziwajan sahiha obufumbo nga ddala buki nga butuufu sajja yawasa mukyala we empasa ddala entuufu omukyala yafumbirwa omwami we enfumbirwa ddala enki entuufu omwana omukyala oyo gwazaala yalhaqu zawjuha omwana oyo tewaliiwo kubagana mpawa wakati w'abamanyi b'obusiraamu tyoyo yo omwana omukazi ow'engeri eyo gwazaala abeera waani wa mwami we abeera wa mwami we wadhalika kyenayagaddemu wano ng'omaze okujulira ekyo obujulizi bulijjo bwe twaleetana mwemuli muno naye njagadde omuwalimu ono yatuyamba n'ayongerako obukwakulizo yaga nti wadhalika bishuruuti alatiya niye obukwakulizo buno bwetaaga omuntu nabwo okubeera nga bulondoolwa akasooka anla yukadhibahu lhis bi an yakuuna fi sinnin yumkinu an yakuuna minhu ng'embeera eya bulijjo nga tewaliwo mbeera ekirimbisa nga ki kyeyaleeta ekyokulabirako bi an yakuuna fi sinnin ng'okubeerako omwami gwe tugamba nti ono ye nannyini mukyalo ono mukyalo ono kazadde omwana ono yamuwasa mu butuufu ono mukyala we wateeka obutabaawo nga kino ti omwami nannyini mukyala alimu mu myaka ddala egivaamu omwana nam omwana asobola okubeera nga bamukoledde nika n'awasa mukyala we naye ng'akyali mu mwaka 11 tusuubire omwana w'emyaka 11 la yahtalimu teyeroterera bw'aba teyeroteera kitegeeza nti la yakhuruju minhu lmani tavaamu ki tavaamu spams kati wadde mufumbo nam naye abaffe obuto bwe abadde tanatuuka kuzaala kati omwami abalibwa nti ono omukyala buli gwazaala mwana we ateekeddwa okubeera nga n'embeera ye ddala asobola okuvaamu omuki asobola okuvaamu omwana ng'omwami falaw kaana fi sinnin la yutasawwaru kaunuhu minuhu bw'abeera mu myaka nga gye tutasuubira kuvaamu mwana aw kaana bino simayi bwe tunaabivuunula aw kaana oba okubeera nga omusajja mukulu bbaawe naye nga kad kutica dhakaruhu nga baamusalako obwami yawasa naye munange baafunamu awo obutakkaanya ne balwana ne mukazi we omukazi yakwata kambe musajja mukulu naamukecyulako temutera obiraba ku mawulire musajja mukulu baamututte nga baamusaze ate kiyinza okubeera ku mukyala wa unthayahu obanga baamulaawa musajja yes ye nanyini mukyala naye baamukola batya baamulaawa ng'ate yamala dde okumuwasa empasa enki
entufu awo wa unthayahu min zamani yatakaddamu ala zamani la aluqibi mukisera nga atakiri mabega wokubera kwe naye wokubera kwe nomukyalo ono gwe yawasa lam yathbutu nasabuhu li anna lihisi yukathibuhu buwabera webi nene bifana kana kobu hebi tiyo aha tetugamba bugambi tiyo ononga buwari mbu ya muwasama halal sahihan mwana watu omwana uwe kuba wali uwe mbera nga dara tezivamu uchi tezivamu mwana kumami ya fana gana buwatiyo tegeleke sabulunji haka wakakuliza kukubili anta atiya bihi fi muddati alhamli Abdul Aziz yes ono mchala we era ba muwasa ya muwasa mpasenchi entufu eretu kagana na mateka go busilamu na ye kizibu kya tufunye omwana amuzadde mu myezi ejitazalibwa mu mwana mukazi mugole siba guri omwana muzalide ku myezi emeka emyezi ena tetugamba mukati omchama mukazi wa muwasa halalan mateka go busilamu rafa netu waliko ku mukoro mukazi wo kamzalide uwoyo mwana wo nedda tomugamba nti ekizibu we kijidde yesi mukyala we na ye azalide mu myezi ejika wansi we miezi ejira mulwa musharia nga najo wahiya sitatu ashhurin fa akthar abadai omwana gutugama ti mwana wa musajja mwana wa mumakago ateke dwo kubera nga azalibwa waguru we miezi mukaga nokudda waguru miezi mukaga nakuddawa nakudda waguru min wakati ziwaji okuvira dala kulunaku gwe bafumbiriganwa wa min wakti imkani lwati ate eremia zeyo tukibara kuva kukisera weba sobolero okubera nti basobola okubera bombiriri okwegatta sajja kaza sobola okuzaala omwana sajja najana gati banna omukaza muzadde omwana muzadde tumaze nayo omwaka mulamba naye namuwasa nentambula nagenda sega senaye kisoboka namuwasa olwaleero nezo mtu useka nga yoko nyakagero atenga nze muwike ero yenyini mwena likola antia mwena litambulira era nagenda sega senaye kuwanda yali muki yali musonga ngo mukyala nakomyewo oluvannyuma lw'emyezi munaana natani kwa kwega tana ye nga komye uu mwezi ugwo munaano ugwo tuli wamu kakati ate uno mu mwezi gwo 12 mbu atako zaatia azadde tetugamba bugami tu omukazi omazena yo mwaka mulamba awe myezi kiba kikoze kitya min zamani okuva mu kiseera yumkin mwe basobolera okubeera baki okubeera bombiriri kaswirwa bitegedde njja kubikubuuza ate era abo walimu bwe batyo bakirambika basinga okubeera abangi be bayita bajja muhoro fa in atad bihi naye senga omukyalo ono ddala ayitibwa mufumbo senga azaala omwana li akali min alhaddi ladina nazaalirewa mubanga eriri wansi li muddati lhamul la yalhaquhu tetugamba bugambi nti omwana kamuzaalidde mubufumbo oyo mwana we naye ate era tetukusindika ku DNA DNA yaffe yakola etya yaggwa dda myezi gyegyo aba si gyegyo afulumye tegerekese bulungi wakadha in atat bihi li akthari muddati lhamli ngera bwe tutunulidde ekigere ekisookerwako mu bbanga ery'emyezi omukaaga bw'oba togiwezezza omwana oyo alikakabuuza na bwekityo
kino kyetegereze nabwe kityo senga asusa mu bbanga eri erimanyiddwa omukyala mwabeera olubuto era n'aluzaalira emyezi gisusse tegeregese bulungi omwana olubuto myezi gigenze miwanvu oyo naye abazzeeko akaluma njovu akalema njovu tegeregese bulungi لأكثر مدة الحمل من تاريخ الفراق إيشنو ندارا كوابا بابا أوكاني مكازي أوكاني نا يمو مميزي بون تيكا برونج أغنزا مزي ومعكا قمو مرامبا كتوماني مربوطو الغالب روالو أميزي مويندا سيبا قولي بروالو كيري lukere wamwe wiki bili obameka obasatu enako ezo bwezi tyo kakati ono mwaka munamba nemyeze ebiri agamba nti nazadde akaana ka Abubakari okuva luwave wa Abubakari waiseo pakaki mwaka munamba nemyezi mukaga ate kana akaana kani ikoke kake zisifumbirwanga era nalujja wa era wa Abubakari nanoba naluo mukulu tuleke mu ebanga batulika segase aha olubuto ono terusobola kuberanga wavana lwo wa wavana lwo ewa Abubakari nga tonnanoba tegerekese bulungi awonno waqad sabaqa bayanu arrajih min aqwali ahli alilm fi aqsa muddati alhamul abafe ebanga erisinga okubera egwanvu omukyala lyabereramu olubuto banga ki ekyo tukiresaawo tetujja kubatabula buwongo tegerekese bulungi naye ebbanga eryo lya nsonga ebyo bijja eno mba wali akakwakulizaako okusatu imkanu talaaki azzawjaini yesi bano bafumbiriganiddwa naye era tutunuulira nti waliwo obusobozi obw'okusinkana kwabwe ababiri abaffe baasisinkana bafumbiriganwa afumbiriganwa ntuufu naye twabalaba babagattira ku zoom oli ali Dubai ono ali ki ono ali Uganda babagattira ku zoom era ono mukyala weddala mukyala we mutuufu naye abaffe azadde omwana bo baasisinkanako إمكان التلاق الزوجين بعد العقد أروفني مروق كبيرة من دكانو يوبوتي يوبو فم بين النكاح فإن طلقها سينغو مامي أبايا توم تيارا في مجلس العقد أهو ونيني نيني وامو ودة تسوبك وبدك تسوبك omazo kwate ekigalo nzikiriza ukiriza okuwasa okufumbizibwa ne maimuna ne maimuna olwo busilamu twala tugende omumaliriza wa alhamdulillah mubaze ku mukolo kuli kama nyi maimuna bulungi ayinza okubanga yalina muntu we nagati aziza afira ki simanyi tegerekeka nasooba najja eri omukole azizi agati musiraamu salaamu aleiku tomumanyi naye siina kyakukola nabadde sirimanyi naye mbitegereddewa omukazi oyo gwoba kuwoye naye embwa yamuluma olulimi lwammwe lwa Kampala ti omukazi oyo embwa yamuluma mulwadde waaki mwadde wa sirimu saagadde kuleka ogenda ofiire bwereere okola kyazizi bobeera mwangu walilahi alhamdu walminna awo wenyiniwe okubira akasimu maimuna sikyasobola kugenda mu maaso nabino nkutadde
oba sekyo bwe mugenda naye ngati aa soka tugende mu chuma soka tugende mu chuma batukebere au maimuna bwe yaberanga ddala embwa ya muluma atandika kwekaza tonekakasa bulijjo mbusa busa tewali muzibu ne mu chuma tetugenda kiberenga bwosazeewo kale nzikiriza ngatisa tisa alabo bono chusaki ebyo nabi beramu naye la junaha alaikum in talaqtum an-nisa ma lam tamassuhunna ebyo nalla bitugamba da mu Qur'an tewali wo omuntu bwabafunye ensonga entuufu nasalawo okuto omukyala nga teyegaseeko naye wasobola okubeera w'ensonga nobeera nga owasiza omukyala nga tonnabeerako naye n'omuwatalaka tegerekese bulungi kakati ono bifaanaganye biki aukyala al aqd wa zawjani mutabaidani oba bakoze nika naye nga buli omu ali mu kitundu kyaki kirala ahaduhuma bilmashriq wal akhar bilmaghrib لم يلحقه عند الجمهور خلافا للحنفية كما سبق ذكر الخلاف في ذلك أيضا وتبين أن الراجح هو قول الجمهور ببابانك أبانتوان بارنين برابو يستي ومكازون بغازار ومعانا تتوغام بغامي تكي يموى ساتي أقول أكتيا كي يموى ساتي أقوى ومعانا غوازة دواني ومعانا غوازة دووي كبانغا ekitufu embeera evaamu omwana wakati waabwe teina weyakola etya weyasobokera abaffe basinkana mu bbanga awo baliko amajinni sitaani nti bakumbira mu bbanga ne beegatta olina ddayo eddubaayi olwo n'asigala eno olunaafuna olubuto tebisoboka tegerekese bulungi bwewabeerawo embeera ezo mwana wattu omukyala tebagamba bugambi nti omwana gwazaaliddewo omusajja abeera waani abeera wowe obitegedde ebyo bwo byagala bisange mu kitabo kino kya atharul hamul ala al ahkami sharuiya kya nasir muhammad abdullah al jaishani wano waliwo ekitabo bakiyita ahkamul mar'ati al hamil amateeka agafuga oba amateeka ageekuusa ku mukyala ali olubuto wa hamluha n'olubuto lwe amateeka ageekuusa ku mukyala ali oluki olubuto n'olubuto lwe kyamuwalimu ki kyamuwalimu adoktor Abdurrashid Qasim yakolebwako ishrafu ya al ustadhu doktor Hamza mutabani wa Husein kupeji ono gwetujja okusembyayo kubanga nga tumaze bali abafumbo twagala okulaba ate abaana babana abenzi abo bo balamulwa batya naye ndowooza tetuleme kusooka bakataganjula saawa eno olwakadde kano akasigaddeyo akatono bwe tuddayo ku alfasamatu alwirathiya mu kitabo kye bayita aljamiu fi ahkami labna ghayr ashariyin kuŋŋanyizo mujja okusanga amateeka ageekuusa ku baana abatazaalibwa mu ngeri etuukagana n'amateeka gabuki ga busiraamu ekya abi hind Abdul Ghani bin Hamd ku peji twali tusoma mu luli ku DNA ku peji eya 1018 waliwo ensonga zinayagadde tutunuulire waliwo fatwa al majma al fiqhi al islami fi al basamati al wirathiya fatwa ndowooza era kyaganda wala era ye fatuwa sibaguli fatuwa tekyaganda wala waliwo atamanyi fatuwa bwoba woolinga otugamba nga tukikyusa fatuwa ennamula naye kitwale nti ennamula ey'obusiraamu fatuwa
nenga bani abajikoze almajma alfiqhi alislami almajma alfiqhi alislami waluwa luchiko baruita majma alfiqhi alislami rutuli wakaba walimu ngabajibwa mubitundu ebyenja uwo ebyensi yonna lutero kutula e Makka basa lokso okusalawo ne bafuna ekitundu kyonnawe basazewo kutula ne baleta ensonga ne bajibawa ne bagenda bakikolako buli omuli saaki ne bakomyawo lisaaki ezo okunonyereza okwo ne bakutunulya buli omuki yazudde ne bavaamu muli saaki ezo na nennamula ezengeri ezaaki ezenjawulo kakati majima yatunulira DNA kyagamye nti fil basamati lwirathiya mubikwatagana neki ne DNA jukira kyetwasembye ayo mulundi ogwakola kutya ogwayita muturuku ithbat anasab mu makuba ago getukozesa mukunyweza nti ono omwana weri obasi wayo olukiiko runo abawali mu abalutuukako kiki bavaayo nakyo أولا اتشوكا لا مانع شرعا من بغاويتا غوكولي زانوبي جنريزا بسانج تاوتشنكو غامبيا كوبيتش كوبينا منانا يا غارو كوبينونيا ومن اسند فقد بريئا لا مانع تواري واتشيغانا شرعا مواتيكا غوبي سيران تواري واتشيغانا من الاعتماد اوكوي سيكاميرا على البصمة الوراثية كدياني ايه تواري وچيغانا كوي سيكاميرا كدياني ايه في التحقيق الجنائي مكونون يرزا كميشانغو وبنيني بغاجو لا مانع تتشيواري و چيغانا kukole sadieni e kukunonyeza kukunonyeleza kumichi kumisango wa itibariha wasilata ithbatin fil jaraimi nokoze sekubere ya dieni e mukunyweza wo nokuzura obukakafu mugasango allati laysa fiha haddun shar'i agagatarimu amisangeje gitarimu namula ezama teka gobuchi zobusilamu gobusilamu ne nebibonerezo ebirambike mubusilamu wala kisas nensonga ezitarimu kwesa suza lekhabar ولكن يجب ان صلى الله عليه وسلم ان يكون هناك الحدود بالشبهات يكون هناك من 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 يكون هناك kati embera yonna bwebeera mu haddin min hududillah dieni etu mugamba nti ogira owummula ebbali tojja otegedde kitegeeza nti dieni e akozesebwa mu bitaliimu hudud sharui naki na kiswas kubanga asuubirwamu asoboka okukolebwamu ensobi ntagara kase kadde mujja muyimirizaawo haddu nga mujji kuyimirizaawo mu butali buki mu butali butuufu ntagara kase gwetega kutu otekeyo na bwongo obutegeera ojja kutegeera wadhalika yuhakiku ladala walamnu lilmujtamaa ekyo nno kisobola okubeera nga obwenkanya bubeerawo mu society العدالة والأمن
n'emirembe gisobole okubukala mu sosayete yonna abantu mwe bawangalira. Wayuaddi ila naili almujrim iqabuhu wa tabri'atu almuttaham. Ekyo nno kituuse okubeera nti bano bakyala kimpadde bwe babayita basobole okutuusibwako ebibonerezo byabwe kuba byo tebibeera bya haddi aye tebiba bya kiswaso. Era n'abo abavunaanibwa mu butali butuufu basobole okwejjeerezebwa. Tegerekese bulungi. Wa hadha maqsadun muhim min maqasidi shari'a. Thaniyan, abawalimu wano olukiiko luno luvaayo n'ensonga eyokubiri ku bikwatagana ne DNA. Inna isti'mala albasamati alwirathiyya, mazima ddala okukozesa DNA fi majali nasabi mu bikwatagana n'okulu n'endyo, mu bikwatagana naki n'endyo, la budda an yuhata bimuntaha alhadhar walhaitati wasirriya. Ebikwatagana n'endyo, ono omwana bamuzaala eno, ono siweeri, la budda, kiteekeddwa an yuhaata bimuntaha alhadhar, okukwatibwa n'obwegendereza obw'ekika ekisembayo, walhaita, n'okwebulungulula obutareka any stone unturned, obutareka kyonna kiteekeddwa kukolebwa nga tekikolebwa, wasiriya, aye tebibeera bya mu lukale. Okuzuula omwana wa Umaru wuwo wasiwuwe tebibeera bya mu lukale, biteekwa kukolebwa mu kiki? Bikolebwa mu kyama. Ekitegeeza bino bye mulaba ku sosolo midiya zammwe gasiya tutuno twagenze mu basawo era tulindirira bivaayo, anti twaba tudde mu ddwaliro gundi kati gye baliyo gye babikoberera. Mu busiraamu DNA tekolebwa etyo, mu lukale bikolebwa mu ki? Mukyama ekisembayo okubeera ekya waggulu. Walidhalik, n'olw'ensonga eyo, la budda an tuqaddama, mu bikwatagana ne DNA tukulembe, la budda, kyabwateeka, an tuqaddama nususa walqawaidi sharuiya ala albasamati alwirathiya, tukulembeza Qurani na sunna ku DNA. Yesu nga lwaki twasookera ku mwana azaalibwa wakati mu bufumbo obuki obutuufu? Eby'obufumbo obutuufu birina ebyabyo minal kitabi wa madha wa sunna, byebikulembezebwa kwegwe byolowooza nti ate waliyo DNA. Bwe bibeera bwe bityo tetwetaaga kumanya. Haji Duma, bitegerekeka. Namba satu, mu namba bbiri tugambye walidhalika la budda an tuqaddama an-nusus والقواعد الشرعية على البصمة الوراثية. أبفهمه وما يوينو لغز غز هكو تكام فانانانا هكو تبين كرة جغران كم مزكا كبيرة مغيرة متبين كرة نا قرآن نا چي نا سنة ثالثا
لا يجوز شرعا بابا يا كلام تيكا كابو سلام من يتكيرزي لا يجوز شرعا تكيرزي ومن نمرا زو سلام الاعتماد وكبسينغا لا يجوز شرعا تكيرزي ومن تيكا كابو الاعتماد وكويس جمع على البصمة الوراثية كدياني ايه في نفي النسب كوكوغان وموانا لا يجوز بانو بسيبا بسيبا نوكم يوم يولاني باكو لباتيا اغامتي لا يجوز شروعا تتكيريزيوا كماتيكا غوبو سلام مسجع مفومبو كويس غميرا كدياني ايه في نفيس النسبي مكوغانا مكوغانا وموانا تجيكيرزي كاتي أبساجة بابا ديبا صوبة نابانا موزا مغينة كتيارة سو مغينة مبرواري كبوكو كوكيب الابانا ممانيتي لا يجوز ولا يجوز تقديمها على اللعان لا يجوز تقديمها على اللعان bizibu no bino mwagutakula mulowoza mwangu bobo ina mwa kubusa busa muzaddelio ngoganyo kutebe enkera no kubera nti ono mukazi wa muwasa ere banga lyo nawe gatana yo naye toweza wiki okujja kongo badde kona ye uraba abatsaji abasajja babuza ati sheikh omuchara nga azadde marabanga chi Marebanga chishekhe. Tebakala wadogumi ikirizo mchara maloko ya kutia. Maloko de mbeira aze. Agante teba nifasi ya kutusewe khalasi. Niyalu wabenge nyeji. Ya woza ya gara geda kuwe kukakewe zaati. Teyate benge. Abena no mkaziwe. Tayinza kuweza wiki nga teba denaji. Allahumma kuja konga mkaziwe mchi. Murwade. Ya abuza ya soba ya waza simu matifu na abano mkazi bako latia mazala elaya ya galo gena mudieni obusilamu bukuka amba tilaya juzu takdimu ha ala lian natona genda kudieni kofu nyo kubusa busa chila viko busa busa mchala woku veranga koso butamu mujeri kavi muko imegane Echidirirawo tekuba DNA. Echidirirawo kuba kugenda eri bakulembeze ba Muslimu ne mwekolimira. Tu wallahi billahi tallahi nkaka somukazo ono mutambuze na abana baba zara bweru. Bwembanga nimba obusungu bwa Allah bumbereko. Mujja kusala pressure sibya kusaga bwabejo tokisobola tobuka tobuka macho mbogera mu byachi bya DNA la hamba yatua bwabatoli mutebenkevu aleta mukazi wo mweko limiroro rugwe okaseka okakasewa mazima go Odingane omurundi ogwoku nawe teka kechibonerezo kya Allah. Agambye. Simanyo banze mbitegera obubi. Mewe biri. La yajuzu shar'an. Mumateka go obusilamu bwe muba muri basilamu tekikirizibwa. Al-i'timad. Okubesinga. Okwesigamira. Al-baswamatil wirathiyya. Okwesi gamira kudieni fi nafuyisan anasab ngo yino mwana guo ya garo kugana mubana bu tiyo si uo chachikirizima wala yajuzu takdimu haa ala lian
tekikkirizibwa bwoba obadde oyagala kikola sookera ku step 2 zoke mugende kubanga obusiraamu bulina bwe bulambika mugende mwekolimire olwo lugwe tubaawule bulungi nga buli omu asigaza ekitiibwa kye tegerekese bulungi namba 4 la yajuzu rabian la yajuzu istikhdam albasamati alwirathiya tekikkirizibwa kukozesa DNA bikasudi taakudi min sihati alansabi thabita sharan senga mwali mubimanyi amaka gatudde entende omukazi gwe wamuwasa yakufumbirwa mumfumbirwa nti ntuufu mwakamara emyaka 12 abaana abazadde awo mu myaka egyo 12 basobola okuwerawo abaana 6 tegerekese bulungi nasabu eno thabita sharuan nywevu okusinziira ku mateeka g'obuki g'obusiraamu kubanga tomutangako takweyambululangako temwawukanyizibwangako temwekolimirangako siweguli temwekanyugirangako bwenzi wadde obutambuze siweguli temwekanyugirangako bwenzi kibegeeza ti abaana bano bali mu lulyo lwabwe olunywevu olukakafu kakati gwe ku mwaka ogwe 12 owooza nti uridu an ataakada njagala kuvaamu dawutu njagala nkakasize ddala ekibuusabuusa naye awalam tumin kala balali walakin liyatumaina kalbi rugezigezi bunjagala nkole ntya njagala nkakasize ddala la yajuzu istikhdam albasamati alwirathiya biqasdi taakudi min sihati alansabi athabita sharan wayajibu ala aljihati almukhtasa wayajibu kikakata ala aljihati almukhtasa man'uhu bwe tubeerawo n'amateeka n'ab'obuyinza nam aljihatu almukhtasa ng'ekkooti nojjanga osaalimba nze saba bampa olukusa olugendo okukebera nakani yajibu ku kkooti okubeera nga tamunauka ekkooti yajibu kigikakatako okugamba nti mukulu tokkirizibwa ddayo n'abaana bo naye ekifo tuli mu mbeera yakusaaga busaazi omuntu bwagenda nga bamuwa olukusa ng'agenda asaalimba ng'ayonoona amaka si kyekyokka Abdulaziz jangu ndabireko bino wamma wayajibu ala aljihati almukhtasa man'uhu okuyita abawalimu bano balabeko njagala wa shahida shahidu min ahlihi kyemba njagalako kibeeko obujulizi wayajibu ala aljihati almukhtasa man'uhu kikakata kwabo ng'ekkooti nga ab'obuyinza nga poliisi ng'amalwaliro man'uhu okukiziyiza muleme kusaalimba busaalimbi mutyo bino bye mbadde njagala okulaba wa fardu aluqubat azzaajira bw'oba ogaanye okukkiriza oddeyo okiveeko agati ne bwe kiba kyetaagisa kukuteekako kibonerezo
bakikuteekeko nga tiwe gweyagala okutabula amakaago obadde ki mumusibeeyo ewiiki anaagenda okuvaayo kati nali nzunga nga njagala kukebeza abaana bange omanyi polisi kye yankola yaŋŋati towa viato jamu engatto n'omusipi jamu mutwale ate kiki nti bakutwaleyo olimu mukyalo wa fard n'okuteekako nga kyabuwaze al uqubatu zaajira ebibonerezo ebinaakujja kukwemoola okukweyagala okwemoola li anna fi dhalika almani kubanga mukuziyiza okwo himayatun li aradi nnaas himayatun li aradi nnaas omwo mulimu okukuuma ekitiibwa ky'abantu bw'onoosibibwa ekitiibwa kya mukazi wo kijja kuba nga kikuumiddwa bw'onoosibibwa tetuli ku mukyala wo ono yava ebweru n'ajjaawo za ti mu baana ba Abdulaziz oyo omwana owakati wange bwe banaakusiba aga toddayo okukinyega ti maka ga muno mulimu omwana wo ojja bivaako nga bakusibye omwezi amaka ga muno gasigale nga gali ki nga gali seefu n'abaana ba muno basigale nga bali ki nga bali seefu n'abalala ababadde balowooza okugakola mugaabantu abalala nabo tebajja kuddayo gati bweweemoola bakusiba bweweemoola bakola batya lianna fi dhalika almani himayatun li aradi nnaas wa sawunan li ansabihim n'endyo z'abantu zijja kukuumibwa abantu balekere awo okuzisalimbiramu abantu balekere awo obujoozi ogenda otya mu maka ga muno mbeogenze kubanjayo omwana olaga amaanyi khamisan nakateekako nenooti yajuuzu namba ttaano kikkirizibwa al i'timad okwesigamira ala albaswamati alwirathiya ku dini a fi majaali ithibaati nnasab fi lhalaati alatiya mu ngeri zino ezijja wansi omumu bwobanga okozeseza dini a tewali buzibu lwaki tetukomaawo waliwo tawsiyat tujja kuziraba ne halaat dieni etezikaanibwa totale tetekola etya tekkirizibwa waliwo amajaal waliwo areas mweganibwa newabeerawo ne areas mwekola etya mwekkirizibwa insha allah allah bwanaaba tatusera atulekawo wetukomye wawekola etya wawekkirizibwa insha allahu tabaraka wataala wetujja okukola kutya wetujja okulaba then tukomekereze nekyebyasembyayo yuswi almajmaa bima yaati oluvannyuma lwokulaga wawetakkirizibwa kukozesebwa n'okulambikira wawekozesebwa bajja kubaako nebyebakuyita kulamira n'okubiriza ne kuyut zebateekako bwobanga tuli bakozesa dna mu mbeera ezo mwekkirizibwa okukozesebwa insha allah tujja zitunula jukira tutunulira fatuwa eya almajmaa alfiqihi alislaami ku bikwatagana ne dna mutegedde bulungi wa salli llahuma ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته